nkusaba oginshe yalingireko paka ngeetuse ku muntu asembayo ekawempe buli anagenda ekyekawempe naye ate ejja tuyamba paka throughout the course. Muna Uganda twakkiriziganyizza nti buli omu anaakola ekintu kye, buli omu anaazanya lolo wa media anaazanya party ye, wa ground anaazanya party ye. Tugenda kuba kizembe era tugenda kufuna result bweziti. Ogiraba eno bakugamba nti police etandise okunoonyereza ku musajja wayo DPC we Wandegeya eyakuba abaana baki, eyakuba abaana ba people power. Naye nga abantu bano baali ku order, baali basindike. Kyogamba police tebamanyi kino yakuba kati banoonyereza ki. Nakugambye wano fete tuyitangako mu constitution ya Museveni kumujjako twayita mu kintu kye bayita international policies kubanga nabagamba Uganda is a global village. Era ne nkugamba nti egundi ya fedembe ya periyo kulonda Museveni si yalituwa nedda baba lituweebwa international charters ngalo mu statute n'endala. Kati njagala nkulaga ekintu kino kyavudde walwaki bakoze ekintu kino. Manya abantu bano bakuwudisa mu system najja etunoonyereza naye abatagamba gwe in actual sense abeera tagamba gwe si gwe gwabeera agamba. Kati muna Uganda njagala nkulaga eddembere weliri eryokulonda then nkulage nono omusajja bamuvunaaniddewa. Ngenda kwogera kuki, ngenda kwogera ku UN, ngenda kwogera ku UN charter, ngenda kuyitira mu Rome statute kubanga Rome statute is a doctrine of the International Criminal Court ICC. Okitegera? Katuje article 25 ne article 27 zigamba zitya. Article 25 okimanyi ekwedembere eryokulonda eya Rome statute. Okitegera? Eraga bulungi nnyo okulonda kwe kunaabeera kanjikutere wano gyeyitire musoma samale eno article gisome 25. Nakugamba foreign policies influence domestic policy. Okola kwa domestic policy kuli influenced by foreign policies kubanga we are living in a global village. Tuli mu domestic policy siri mu foreign policy. Naye nkozesa international charters lwaki nkulaga nti we twayita constitution ya Museveni yali too weak okutudefendinga. Tunula wano eno Rome statute tunulya article 25 ogisomo gimali njagala osome samale ekugamba etya ekulaga engeri okulonda gye kulina okukondaktingibwamu. Museveni yasayininga ku ndagaano eno era nakkiriza nti okulonda ba democracy agenda kutambulanga according to this charter. Muna Uganda mu foreign policy nakugamba revolution yaffe mu foreign policy yayita mu democracy and human rights. Wabula we tudda ku ground eyita mu democratic rights and human rights. Democratic rights tezikuweebwa Museveni nedda, zikuweebwa zino charters okuli eya UN okuli neyaki okuli tulina Commonwealth charter oba Royal charter bye bitulaga bye birambika engeri akaluje kabeeramu je kakola je kalina okubibwa mu lwaki kubanga nakugamba Royal charter eno abazungu bano bebateekawo system eno nga bangala batuviire bo bagende batwekere system yaabwe ekola ki etufuga. Kati balambika bulungi nnyo akaluje kalina okondaktingibwamu. Okitegeera? So si ono Museveni ngeri yakagalamu kubanga ekyo ekintu ekyakikola kubanga azimba fake system kyofulaba constitution ye yagiteekako ba blockers. Kati oyo musajja bamuvunaanira article 27 nayo kanjikuteere wano. Eno article 27 ogiraba? Ekugamba nti omuntu yenna yena agenda okubeeramu ebyo ebikolobero ebyokukuba abantu. Ne Museveni yennyini ntagenda kuprotectinga senga chata ene nakwetaaga. Tagenda kuprotectinga. Wabula ekyo Museveni kikyakola kye kyamukozesa ekintu ekyo mbuno alage nti no kati system bw'oli batandise omunoonyerezaako. Ayagala kubikkirira misango kubanga tebasobola kuvunana misango ebiri mu kooti, tebasobola kuvunana musango gumu mu kooti bbiri ez'enjawulo. Balina osooka ne bamaliriza guli omusango mu eri kooti then nodda mu guno. Mukitegeera? Naye according to these charters zino ba champion ba democracy Museveni si alina okuvunana omusajja oyo. Kati okubanga tumutaddeko ekibuli tuwalabisiza ku international scene kati naye akulaga nti aliactinga kukakkanya mu byonna bagamba ka Museveni ako wadde bali mutuli mu system y'abantu abasiru naye ka Museveni kalimu ko ku magezi wali mu kusooka nga kakitegedde nti kagenda zimba fake system kateekawo ba lobbyist. Kati ba lobbyist bano babeera mu zino organizations buli kakola ebikolobero nga kakola kinga bagenda eri nga babikkirira. Kati fwe tukipika ne tukipika ku media ne kisukka nnyo ne bano abazungu bano kibayitirirako nakugamba bano baliwo ku interest. Okitegeera nabo kibayitirirako kati mu kubayitirirako nga bagamba muteekeyo kati olumuteekayo nga ka Museveni bakakubira essimu nga bakagamba boyo oyo omusajja waawedde baako kyokolawo kati nga kapa ku kabino. So muna Uganda eddembe lyaffe eryokulonda democratic right is demanded by us, protected by the international charters. Tugenda kugenda mu kalulu ako nakugambye okuwona system ya Museveni eyo okugirwanyisa tugenda kozesa ekintu kibayita defiance. Tugenda kozesa ekintu citizen journalism, tugenda kozesa ekintu kye bayita protest. Okitegeera? Byebyo kabeke bigendo tutaasa ku Museveni.
Oshege chebyo kabaka bigendo tutasa ku Museveni okudemandinga democratic rights za fu kubantu tukuba akalu ne kabera respected yogenda kukolokya bwagende wanna lukola kera kumacha sawa 11 kera kumacha olumalo kulya futali nginaku z'omwezi 13 olumalo kulya futali todda naba genda ku polling station kakasa anti boxes zo bazileta nga wemuli teri kuleta leno boxes zilimu bululu okitegeera ekintu kino teri kuleta box zilimu bululu mukakasa ntino wemuli womala okukakuba tovaawo sigalawo wakirimu yawulemu ebibinja bibiri ekimwe kiba kigenza okulya ekirala kikomewo naye mukakasa ntino watuukira essaawa y'okkabala nga mwena wemuli bakabale okitegeera bakabale teri mukakasa nti kya essimu muzikyajinga naffe ab'oku media tujja kubeerako mukakasa nti muzikyajinga buli ewali ekikolobero mu kirabise oyo musajja tanafuna sente zigenda tegeka kaluka 2026 azisuubira mu bazungu bano azisuubira mu bazungu kati ebikolobero byakola byonna mu birabise beni ffe tujja kuba screenshot tuli battabumu ku X tuli battabumu tumanye ekyokukola tujja biteekayo gye birina okugenda we tumala okubiteekayo gye birina okugenda tulabeka lono Museveni wanaddamu okukolera ebyekisiru tukyagenda mu maaso we mumala okulonda temuvaawo nkugambye mukakase nti essaawa y'okkabala mwenna weemuli Museveni akalulwa box nga akajje mu polling station tulina okugoberera DR form paka Museveni gyagitwala DR form egenda kudda ku division level ye Kawempe North awe bagenda okuŋŋanya kakati njagala emitwalo 16 nga gyagoberedde akalulu kannalukola kuba yalese emitwalo 19 eyongeddemu emitwalo G3 kitegeeza nti wa NRM tugenda kuyingira akalulu kano ng'olwedde alina emitwalo 3 mu maaso nga tusinga emitwalo 3 then emitwalo 16 ku mitwalo 16 teyasobola kulonda wa NRM taliyo kubanga nabo be bali mu kusomba si ba mu Kawempe kati njagala emitwalo 16 okuva ku polling stations ez'enjawulo zijje zigoberera akalulu kaako tutuuke wali ku polling station oyo agent wa byabakama oba presiding officer ajje atusomere birala naffe twabitegedde ebyavudde ku polling station ajje atusomere birala yes twagala Museveni atulaga amaanyi ng'emitwalo 16 giyimiridde eweeru awo nga tumanyi results ezavudde mu kalulu kannalukola yasoma ebirala nga we yakola mu kannakwedde akannakwedde baaliwo batono naye temubirekera secretary general wadde ekibiina kya NUP temubirekera baami mbasaba busabi ne protest vote bwetu wegenda okubeera tugenda kanoonya tugenda kalonda tugenda kagoberera tugenda kakuuma tugenda kagoberera tugenda kabala tugenda kumanya results kakati Simon byabakama afulumye result ezize nga size ezaffe ajja kutubuulira result ezo yazijjeewa eno ye rehearsal ya protest vote ngugambe mu Uganda kera ku ssaawa 11 omalo kera genda n'essimu y'okulabisa genda na buli kimu kyo okiteekaawo n'ebyo ebintu bya security ballot kugabe soma samale eno article sigenda gijjawo gisome olabe eno samale bwe kati akalulu kalina okubeera bwe kati we kalina okubeera alina n'ebyadduka Museveni atya dialogue naye nga dialogue zirina okubaamu okitegeera ne yeekweka ne bamugamba jangu mu dialogue ne yeekweka NUP yaka exercising democracy nga wayina okubeera eyo dialogue yaliwo wakati waba contestants it is within the democratic the Rome statute mwekiri mu democratic right eza UN okitegeera ekintu ekyo naye kakati ko Museveni katuuka ku dialogue nga kadduka olwokuba kakola opposition yeyaako okitegeera ekintu ekyo so bana Uganda tukere ku 11 tukasuule teri kuvaawo wakito yawuzemu group 2 emu egenda okulya endala ekomewo ekakuume then wano mu Kabala fena tubeerewo nga group zonna zikola ki weziri tutambule okuva ku polling station nga tukubera DR forms paka we bakabalira kubanga results tugenda kuba tuzimanyi kakati yafulumye result endala akawa NRM kugambe tuyingira akalulu kano nga Museveni atubye emitwalo 3 olwende wa NRM agirina naye kakasa tulye emitwalo 16 gyonna tekuli asobola kulonda NRM buli omwalonde mbasaba buli omwalonde bwe tunakola ekintu kino tugenda kujjako Museveni oyo fala nga nesasi teryali fulumiza olw'ensonga n'aba bafulumya amasasi ne bakama bawe tebasobola baprotecting nga tebasobola twesinkane nga tuvudde mu kalulu tweyongerewo ne zino charters muna Uganda ozimanye tugenda okuyingira 2026 nga muli kibiriti nga musazaaka tagenda tuzanyirako okitegeera tagenda tuzanyirako kuba tetwayita mu constitution ye respect